Womalirayo ka video kano ogenda kuba oyize engeri y'okupima n'okusala pinafore mweno n'okugitunga. Woba totegedde osobola okuzzaako emabega ne weetegereza bulungi nnyo n'oyiga. Olugoye oluvaamu pinafore lubeera nga obugazi luli 5.6 ku 6. 5.6 ku 6. Then obuwanvu nga size eno tuba tumukolera obuwanvu tuba tumukolera mite emu gye tusalamu ka pinafore kano. So kati bwe tutandika olugoye tuluzingamu bw'otyo nga bw'olabye oluzingamu emirundi ena. So zino ze measurements ze tugenda okukozesa. Measurements obuwanvu kali 2.6 full lengths, then crossbar kaoba kaba ziri 9, west 2.3 natural lengths oba top lengths obuwanvu bwa katopo ziri 10 kitundu. So bwe tumala ekyo tugenda kusoka tusaleko party ya wansi skirt oba jite skirt party ya wansi kati bwe tuba tujisala ko tusula eza top ziri 10 ziri 10 kitundu then tupima obuwanvu 2.6 ne tuongerako inch emu tusudde 10 kitundu eza top ne tupimira ddala obuwanvu bwonna 2.6 ne tuongerako inch emu kye tukoze side eri kye tukola ne side eno then bwe tumala ne tukonnectinga lines bwe tumala ne tukasalako kati ye party ya wansi egenda mu amadinda. So bwe tumala katugenda kupima topu ya kati topu bwe tuba tujizinga tukwata tuzinga akapisi kamu opisi bubiri tuzingamu actually tuzingamu emirundi ena naye nga tukendezeza nga bw'olaba obuwanvu ziri 2.6 topu ziri 10 kitundu then kaba ziri inchi 9 kitundu tuzigabizamu emirundi ebiri ne ziba nya kitundu tuongerako inchi emu ne ziba inchi 5 so tukoze 9 tuzigabizamu emirundi ebiri ne ziba nya kitundu tuongerako inchi emu ne ziba 5 kati zitupima ne side yeno tugenda nga tuzipima neno tuzipimye eri waguru tuzipima ne wano makati ne wansi kubanga top kapina fomu wano waguru tekabira una mugate so kabira kamala yote tukasalamu ya kati tuba tukola tuba tugenda kusula eza belo tijukira mugenda kubera mu musipi nga guli inchi 2 so tusula ezo musipi kati ne tupima obuwanvu bwa top 10 kitundu kitegeza 10 kitundu tuzipimanga ne belo tikweri ya kati tuongerako inchi emu ne ziba 10 ne mu kitundu kati tusalira wali 5 weza komye wenyini 5 wezi komye wenyini so kati obwanvu obukomye ne tubanga we tuzingiramu so ngabwe kugambye tetusalamu wano tubabira omugate waguru so ne tusala weka koma bwe tumala okusala ne tugenda kupima obulago omwana ono omuto wa nasale tukola 2 kitundu kwemu kitundu 2 kitundu kwemu kitundu kati waguru we tupima 2 kitundu deni okusirengeta ne tupima emu kitundu ne tusala bwe tutyonga tukavinga deni bwe tumala party y'omu maaso kubanga maaso wabeerawo v kati tusula eri emu kitundu ne tupima obuwanvu 5 kitundu kati ne tukola v kapati yako maso so bw'oyagala osobola okukola boxi oba n'okola raw oba n'okola ovo bwetyo naye wano tukoze v yakisinzira ku design omuntu jagala waliwo abagala boxi waliwo abagala ovo waliwo abagala v yakati ndozo olabe wali twasose ntupima emu kitundu kati wano tukoze 5 kupati ezo maso so kati metumala wano wansi tupimawo inchi emu ne tukendeza nti wansi mu west wabeera watono okusinga kukaba kaba wabeera wanene wansi nga watoneja kajja kafunda kapa katopa ka waguru kajja kafunda so waguru kukaba ni wabeera wanene wansi mu west ni wabeera watono tusazeeko inchi emu
Ya, so ndozo kalaba katopo nga wekabira ngo kamazo kasala. Ya, wekatio, wekali. So kati tugenda, nga tumazo kusala katopo, katugenda kusala omusipi. Nga wembade na gambie, omusipi tuwasude inchi bidi. Katiba chitegeza, tuba tuino kusala inchi satu, tuleka yo inchi, half inchi, wansini half inchi wagulu ezo kwa tanga tutunga. So katitukola inchi satu, ne wetuna amalo kutunga zisigalenga ziri inchi bidi, ezo musipi. Ezo chitegede, deni wetuma langa tusala. Ya, wesi tutuja jipimanga tutandiko okutunga. So musipi na gogu waguwede. Katia okutunga, okusala kapina fomu kwa kawede katugenda kutandika kutunga. Dozola wakalika pisi ketuwa asaze katopu. Ketuwa asaze kubulago katitutandise kutunga bulago. Pisi buli bubiri, okwata pisi bubiri katinota andiko kubutunga ngole ngokwata yu half inch wabotunga. Ya awali vi iroji teka yu ngabweri wu notunga ngukola ngoleka yu half inch. Tunga ngoleka yu half inch. Ya, tunga botyo ngoleka yu half inch. Ya, so kati ugulago obumaze okubutunga kati bomala okutunga obwotyo ne wetolawo ogenda osalamu naye bwoba osala salamu otuuka ku buzi naye buzi n'otagisala gyotunzeemu kati bw'okafuula kasobole okufuulika obulungi ya so bwomala ng'okafuula olaba buli bwe tusaze mbu oba tubusazeemu tekasobola kutereera. Yakawa tekasobola kuvayo ne katereera bwe kati okasigala kezinga. So kati tumaze okafuula kati tugenda kalinnyako kungulu. Tugenda kalinnyako kungulu. So era wakati wabotunga ngolinya ko kungulu okwata kauzinga kamu oba bubiri toweza half inch okwata half inch kiba kinene nnyo ne kirabika bubi ya so katunga noketolola konna ngogendo katunga ko kungulu obero obutereza bulungi ngobusikayo nokutereza bulungi. Ya, so kati ekyo bwe kiggwa. Ya, gwalabira video eno ku YouTube, osobola okunyigamu wansi mu description, n'olaba videos endala ziyigiriza okutunga. So kati, wano waliwo abakatunga, nga bo bakwatayo wali ku bazinga buzinzi ku bali wali, naye ng'engeri entuufu, oba okazinga bw'oti, oba okakwata n'okafuula, n'okatunga bw'oti. Ya, eby'omuntu olina okubisindika n'olaba nga tobitungiddeeyo. So bw'omala n'obisikayo n'ofuula. Kati tumaze kutunga saidi emu, saidi eno, kati tugenda kutunga saidi endala nayo, okakwata n'okafuula bw'otyo. Ya, okakwata n'okafuula bw'otyo, atheni n'otunga. Tugambye bw'oba otunga olina okwegendereza. Ebyo munda n'obisindika n'otabikwatirayo ng'otunga. Kwanga ubikwatirayo ogenda okafuula kagano okuvaayo. So ndowooza olabye nga bwe tutunze ku bbali ne ku bbali. Ya, bw'omala ekyo era nawe ogenda kulinnyako kungulu. Oba olinnyako kungulu naye oba olinnyako ogenda okutereeza bulungi n'obusika ne buvaayo bulungi. So n'olyoka otunga tomala gatunga.
ojja otunga no notunga ko kungulungo otunga bulungi malane ano otunga ne side endala ne side endala nayo otunga ko bulungi nnyo tugambye ogenda okujja eno okutereza bulungi notunga ya yeah, so bwe tumala okutunga awo nga tutunga ne wano ku nga tutunga ne wano ku bali wansi I mean nga tutunga awo ku wansi ne saidi endala nayo nga tutunga yo wansi ya yeah, kati katop kawedde actually katop kawedde katunga katugenda ku ya yeah, bwe kati bwe kalinga kawedde kajjo kubeera katopu ndozo kalaba so kati tugenda kazingamu au tuba tukazingamu ne tumakinga makati tubuzingamu awo ne tumakinga mu makati yanti tunaba tutekako omusipi tusobole kumanya masekati so kati wetumalanga tuleto omusipi gwa feguli gwe twasaze ya kati omusipi guno tuba tutandiko gupima tulekayo inchi bili ezo inchi bili zakali akanyindo akagenda ke kituli so kati ne tumakingawo inchi bili kati we tumakinzo tutandikiranga tupima west omuchiwato kati we zikomya 2 musa tune tumakingawo kati we tumalo kumakingawo yeah actually ne side ya wansi na unit tumakingayo neri wetu watandikide saidi ya wansi na mine tumakinga yo waliwe tuwapimia inchi bili ne tumakinga wakunu ne wansi tumakinga yo kati wetumala ne tuguzingamu wetu watuzingamu tutevaganya makezo erije tusaze kutandika neno wetu saze kutandika ne tutevaganya kati ne tumakinga yeno kubali kubali ila ne tudamu stiru ne tumaki ne tuzingamu ne tutebaganya bumako obo era ne tudamu ne tumaki nga mu masekati ya so chetukoze awo chetukola ne wanu side zombi tuzimakinga ngabe tukazinzemu tumakinga waguru ne wansi konna ne tukamakinga ndoza ngabe ukalaba waguru kaina maka ne wansi kaina maka so kati ekitegeza ngabwe kitolola kalina kwajja kubera ko maso ne mabega yakati tutandika okutunga so kati bwe tuba tutandika okutunga tutandise ne kapati akomu maso yo tuina okulaba nga maka eri maka ndozo olaba kamuka genda kubera ka mabega kalala ka maso kamukaja kubera kamabega kalala maso kati make ezo tulino ziteebaganya make ya wakati ku musipi ne make ya wakati ku katopu bubabwe ino okuteebagana bubabwe ino okuteebagana bulungi nnyo kati yawo notandika okutunga so notunga ngabwe kugambye po maka bwe ino okuteebagana au kupati eyo eyo mu maso ya kati wotukawo kati wogena kutee kuleta party eye mabega wogena kuleta party eye mabega ndozo olaba kati eri party ya maso eno ya mabega kati nayo jireta bwotyo ndozo olaba nga bwogireta era nawo otebaganya kukamaka akomakati otebaganya kukamaka akomakati so notunga obwotyo ya so kati echo bwokimaliriza ya kati tugenda kuteekako paati eya wansi kati paati ya wansi wetu batugiteekako paati ya wansi wetu batugiteekako tuma jukira zino nkaaga kubana obuto olugoye olwo lubeera nkaaga obugazi kati kubana obuto ebe ekibeera kinene kati opimako inchi nga 5 n'oziggyako ya inchi nga 5 n'oziggyako kati olwo olusigadde
lwe lugenda okubeera paati eya wansi obugazi bwalwo. So kati no marking eno makati, kati neno kubali eno nawo opima olekayo inchi ngemu eyokwatayo no markingayo. Then bw'omala n'oddamu n'ozingamu, ozingamu no markinga masekati. Otebaganya bumaka no marking no, kati no markinga masekati. Yakati bw'omala okusalamu kati n'otungeera ogenda tugenda kutandika nga west we yakomye wenyini utuino kutandikira west wenyini we yakomye wetwabade tupima eza west we zakomye ku musipi wetutandikira ya kati ne tutandika bwetu ti kumaka yenyini ya n'otunga kati maka eyo jiraba maka eyo amadinda gaino okubeera side yeno namara negabeera side yeno maka nebeera makati. So amadinda agasooka agapina fomu amadinda ojukira gabeera satu asatu kati agasooka gaba yagatunula eri jovango otunga jigabeera gatunula ya ugateka konoga kati bomalo okutebaganya kano kamaka kati ulaba ekigoye ekisigadde ekibeera kisigadde mulawo ensi yebeesigaddemu ebe ino okugwera ku mavuunya maka eyo neetebagana bulungi. So kati bw'omala okuyita ku maka eyo ya masekati kati n'okola amadinda amalala era agatunula sayidi eno gali gabadde gatunula eri kati gano gatunula eno ya bw'omala ogateekako. So eno maka eyo ey'omu mabbali nayo ino okulaba ng'eteebagana bulungi ku party ya wansi ne ku musipi. So ku skirt eno erimu amadinda maka eriko eyokubali eyina okubanga eteebagana ne maka eyoku musipi ya kati eyo party ebe ewedde maka eyo nga eyina okuteebagana kati bw'omala giyitako eyo eyoku mabbali kati n'ogendeera kati era maka endala eya masekati paati eyemabega eri ebadde ya maaso kati eno ya mabega. So kati bw'oba otandika eri ebadde ya maaso kati eno eri ebadde ya mabega kati eno ya maaso. So kati oteekayo amadinda nga bw'okozesa sayidi eri era n'olaba nga bumaaka buteebagana bulungi ya so olugoye olwa wansi olwo lugenda mu buvuunya lubeera lunene kati bw'oteebaganya buno obumaaka maka ez'okulugoye luno olugendamu amavuunya ne maka ey'okumusipi of course olugoye luno olusigala nga lunene kati buteebaganya ekyekisigaddemu kirabo kyesigaddemu nga kinene kiina okugwera madinda ago asatu buteebagana bulungi ya. So kati era ne wano okola agatunula eri era n'agatunula eno kati olina okulaba era eyo maaka ng'eteebagana bulungi. Ejjukira wano ku lugoye olugendamu amavuunya wano ku bbali twaleseeyo inchi emu ate ku musipi twaleseeyo inchi bbiri ya kati eyo inchi emu we yakomye ku lugoye olwa sikaati olugendamu amavuunya we tuzingira wennyini nga tukoma awo west we yatandikidde we twalese inchi bbiri ezaakanyindo akagenda kepeesa. So bwe tumala nga tufuula kati awo tuba tumaze okubigatta n'ejjukira omusipi jina kubeere ebiri ogw'omunda n'ogw'okungulu kati ogw'okungulu gwe gubika ebikukujju bino ogw'okungulu ogenda kungulu gwe gubika ebikukujju ebyo ya. So kati nga bw'olaba kano ako kikagenda ka kanyindo ketwaleseeyo kati saidi eno etagendako kanyindo gye tuzinga tozolaba nga bwe tuzinzeemu ya tuzingamu bwe tuzingira wali eza west wenyini wezaakomye bwe tuzingira ku side yene etaliko etagenda ko kanyindo kati ne tutunga kati bwe tuba tutunga tuino kulabanga kano kawuzi wekaisenga tugatta tuino kuita waguru wako bwe tuite eno munda uze jakula bikiweru kati tuina kuita tuba tuina kujiita kauza ako tuba tuina kaite mabega nikasigala munda ya andozo olaba kati omusipi guli omusipi ogwo kubira ogwo kongulu gwe tuli mu kugatta kuguno gwe twasoso kugattamu ya
kati tutunga ne tugendera ddala mpaka wali olaba wali wetwalese inchi bbiri ezaka nyindo kati au make yo tujiitako ne tuyitako inchi nge mu kitundu inchi mu kitundu wekoma ne tubanga wetukoma kati ne tuserengeta olaba bunengereje tubuzinga kawa ku tukazinga mka tukatunuza wakulu na akawa nsina ku tukazinga mka tukatunuza wakulu so ne tutunga ne tukukawo ne tusiba so bomale ebyo nobisalako no nobisalako ya no trimminga bulungi nofuula ya so ofuula akakanyindo nokajayo bulungi ya tozolaba akanyindo kajayo bulungi akagenda kepesa ne side eno itagenda ko I mean eriwo wagende ekituli kakanyindo ke kagenda ke ekituli side eno batali kanyindo wagende pesa ya so nawo wajayo bulungi kati no tunga kati bwe tuba tutunga lozo musipi olawo tusoso gutungira eri wagulunga tukukwatira yo munda kati wano omala okufuula side ya wansi no gena ngu kizinga ngu nga ngu ngo ogendo jizi akasipi ogendo kazingira ko kunguru ngo bikawuze eri ebuze eri ogendo jibikate ina kulabika ogendo kazinga ogendo kazingira yo gote mundo zingira yo half inch na bino kulabanga akakawuze te kalabika ya so no tunga bulungi nyo no tunga bulungi nyo botyo ya hayo gambyo ogendo otereza ebikukujubiri bisigala munda ya bisigala munda ato ino kulaba kawuzaako ketwaga tiddeko biringa tekala kaino kubanga tekala bika so no tunga bulungi nyo no tunga bulungi nnyo so bomala bomala okutunga oyinza okutandikira side yeno ngodde eno bano otandikira eno ewatali kanyindo katutandikidde eno ewatali kanyindo otandika no tunga ya yeah. So kino kubanga uniform akawuzi engeri gye tukatadde eno wansi nga engeri gye tutungidde kungulu nga tutunga eno wansi kati neno wagulu tuyinokola tuyina okuddamu ne tuyisaako akawuzi ne kibeera uniform nga kali smart ya yeah. Pinafomu uweza teri mkugwa pinafomu ebe ilinge wedeka tugenda gata kubali ya tugenda gata kubali tuzinge wansi ebe inge wede so tujizinga mbwe tutyo tujizinga mbwe tutyo tujizingira munda kubiko kujyo ya katijukirawo kubali twaliseyo inchi emu inche mwe bade ya kutungira yo munda so netutunga bwe tutyo kati bwe tutukawo ajukira walo bwe tuteka ko zipo bane tutateka ko zipo kati bwe tuteka ko zipo oleka okoma awo nosiba ne bwe batuteka yo zipo oyongera yo waguru no oleka yo ka space katuno inchi nga biri zoka ti waleme kwasama so bomala nofuula bomala nofuula ya so bomala okufuula nozinga wansi ozinga wansi ozinga wansi bache bayita hemming no hemminga wansi ngogendo zinga zinga yo wansi bulungi ya anga bwe kugambye tewera bila ko nyiga gwatulabira ku alimu kuyigira ku YouTube osobola okunyiga wansi wa video yeno description nolaba video endala ze tuteka kezi igirizo okutunga so kapina form kabaka wedde tozo kalaba ngabwe kali kasigadde kagorola nokuteka ke pesa
So